kuba jetonya mwebaze Katonda okubanga dalajeri egenda maso okwongera okutonya mu bitundu awuliriza ebyenjawulo nenga ate n'ejitemujja gye mutanaba kugifuna nammwe tugamba nti nammwe mwongere okusaba Katonda enkuba ajja kuba agireeta bulungi tutandisa awuliriza angenda kutandikira ku lukalwa Afrika okwongera okulaba Afrika biki ebitambula mawanga ag'enjawulo ajjukira ntandikidde ku mbeera ya budde mbadde nkubuulya embeera ya budde eriwa ne Kampala nega nti embeera obudde mu Kampala simbi nnungi ddala naye ate waliwo ensi endala ezimu ng'embeera obudde awuliriza si nnungi n'akamu ng'embeera obudde mbi ddala nga bw'okiwulira mu ggwanga lye bayita Chad ejjukira ndino liri ku lukalwa Afrika munaffe awuliriza embeera obudde mbi nnyo era omuwendo gw'abantu abakafiira amataba mu ggwanga lya Chad gugenda gulinnya kumbi buli kaseera era nga kino kivudde ku nnamuteko y'enkuba afudemba mu nsi eno eyitibwa Chad kumbi wiiki nnamba ng'enkuba e Chad egenda maaso okwongera okutonya era nga omuwendo guno ogw'abantu ogufudde akivudde ku ttaka erikuluguka okuva mu nsozi ez'enjawulo wamu n'emigga egijjudde mu nsi eno eyitibwa Chad olwo nno amazzi gano ne gakulugukira mu bitundu ebirimu abantu abulijjo ne weesanga nga abantu bano tebalina waakudda omukutu gw'amawulire ogwetebwa RT News Agency ogufulumye ku makya g'olunaku olwaleero gwongedde okulambika enteeka ekigenda maaso mu nsi eno gye bayita Chad awuliriza gulaze ndi provinsi 23 mu nsi eno ya Chad yo zonna zijjudde mazzi olw'enkuba etonnya ne bagamba nti omuwendo gw'abantu abakafa mu Chad nga guvudde ku nkuba etonnya mu nsi eyo abantu 155 bafu nga kivudde ku mataba amangi agali mu nsi eno gye bayita Chad ennyumba z'abantu mu Chad ezakasanyizibwa olw'amataba ziri 21 ennyumba nga zonna abantu baziddusemu zisigadde matongo ekitongole ky'ensi yonna ekidduukirira abantu ekya United Nations Population Fund kino ne kivunaanyizibwa ku mbeera z'abantu kivudde ne kirambika mu ekigenda maaso okwongera okunnyonnyola ne kigamba nti enkuba eno ekyatonya atandika mwezi gwa 7 mu nsi eno ekyatonya n'okutuuka olunaku omwezi gw'ekkumi ekyamukato n'eddamu n'etonya ne kyongera okuvaako abantu bano okwongera okubonaabona awuliza mu nsi eno bagambe nti ebirime byonna sako faamu n'ennimiro zonna zisanyiziddwawo balaze nti mu Chad ennimiro eziweza hekiteyaz 43,312 zonna teziriiwo ne bagamba nti faamu endala eziwera 72,000 zonna amataba gano gasanyizaawo mu provinsi 23 mu nsi eno eyitibwa Chad awuliriza ebitongole bigamba nti ebbula n'emmere ligenda kweyongera mu nsi eno olw'okuba nti buli kimu kyonna kigenze maaso okwongera okwonoonebwa wakati mu nnamuteko y'enkuba akyatonnya n'okutuuka awuliriza olunaku olwaleero bongedde okulambika nti abantu abali mu bukadde 340 bagambye boolekedde enjala n'amuwadde akatebe ddala singa tewaba nnyo kyamaanyi kikoleddwa okwongera okuyambako ku bantu bano mu mbeera gye balimu etali nnungi egenda maaso olunaku olwaleero era ebitongole ebidduukiriza ebigabo obuyambi obw'enjawulo bigamba nti abantu akakadde kamu mu 10,000 bwe batakyalina kye balya olw'engeri nti obuyambi bwonna obadde butwalibwayo bwobadde tebumaya bulungi ne weesanga ng'omuwendo gw'abantu obukadde obuwera 340 nga tebasobola kugenda maaso okugenda kubuyimirira nabo wakati mu kusoomoozebwa okw'amaanyi okugenda maaso mu nsi eno eyitibwa Chad Rwasha efuddeyo negama tegenda kuyambako era nga Rwasha olunaku lw'eggulo yasindise naddala emmere ey'eŋŋaano wamu n'ey'empeke endala okwongera okugisindika mu nsi eno olwo nno bayambeko mu kudduukira abantu bano mu mbeera etali nnungi ekyagenda maaso olunaku olwaleero y'omukulembeze w'eggwanga lya Chad wadde akola ekisoboka kyonna era asindika ddaama gy'okuyamba abantu bano abatubidde mu mazzi n'okugezaako okwongera okutuukira amawanga ag'enjawulo n'embawunyi ekyamaanyi ekyagenze maaso okwongera okukolebwa awuliriza era nga bagamba nti waliwo abantu akakadde kamu 90 mu nsi eno n'abala abali 88 n'ekitundu bo kennyini awuliriza nabo mpawo nyumba zaabwe zonna tebalina we basobola kudda bakyali mu tendi ezagenze maaso okwongera okuteekebwawo abasinze okukosebwa be bakyala naddala ab'embuto era nga bagamba nti abakyala b'embuto bonna basobodde okukyusibwa n'okujya mu bitundu gye babadde okwongera okutwalibwa mu bitundu eby'enjawulo malaria amaneneko okulaba nga bongera okuyambako mu mbeera etali nnungi eriwo awuliriza olunaku olwaleero
Embeera eno eri munda mu ggwanga lya Chad awuliriza yava ku busu obwava mu ggwanga lye bayita Sudan. Ajuga nti Sudan yafuna ekizibu kino era omwaka guno gwennyini gwe tulimu mu mwezi ogw'omusanvu Sudan amataba gaagikuba amazzi ne gava eno ne gayingira e Chad okuva ono ne Chad enkuba n'etandika okutonnya teddangamu kujja n'okutuuka kati awuliriza. Era nga kirajjukira bulungi ne mwezi ogwedde ogw'omwenda Sudan yaddamu n'efuna ekizibu ky'enkuba era abantu emitwalo nsanvu. Mu Sudan ne boolekera ekizibu kyennyini okwonna okwateka ne South Sudan ne yafuna ekizibu abantu miliyoni emu emitwalo 12 nabo ne boolekera ekizibu ky'enkuba n'amataba agaakosa ekitundu ekyo mu butundu ogwo munafawuliriza. Eggwanga lya Chad wadde liri bwe lito wakati mugenda maaso okwongera okutaataganyizibwa ekitongole ky'ensi yonna ekidduukira abantu abali mu buzibu kigambye nti kyetaaga obuyambi obuli mu bukadde miliyoni emu n'ekitundu $1 okwongera okudduka n'okuyamba abantu bano mu mbeera etali nnungi ajibali onakola niyo elimu nda mugwanga la chani kubuli chumucho na munafe ngabe chitambula wadenga muchadi embera bweto bwetambula era bweri yo munda mugwanga lebayita Palestine ne munda mugwanga awuliriza eliti bwa Lebanon ne Israeli ne embera